owulira sound ngo sound ojulia ko eritekako teka ekigalo bla teka ekigalo sound obojulia teka ekigalo sound obojulia teka ekigalo sound obojulia teka ekigalo sound obojulia teka ekigalo if you hear the sound mpe ekigalo sound obako teka ekigalo yo sound obojulia teka ekigalo kyenjagala okumanya sound obojulia mumpe sigino njagala sigino y'ekigalo kino sound kilialo alitazo okumbuzabuza sound yo tumira DJ wanga singa okubeera w'amaanyi awo mu America bayita DJ Benanzo yalayira afira kwa afira ku mazima vituli buvubuka obudda ne gwegulya mu Seven mu Baganda bangi binyina otanse n'okugala so bawa kula mwe mu maanyi mwana Benanzo bali kulemera ku mazima mwana omusajja omukulu alina abaana alemera ku mazima tabeera mu kutya Benanzo kye nkwagala kecho muzeyi n'ekirala muganda wange you inspire me as a father because atena isi mayimbo lina salo ngora sujja kwogera mu inbox ago nakagategeera salo kuva de Benanzo but anyway uli mchala yena ali kumukutu guno ngwagala nnyo Cowboy yena negaseko nkwagala nnyo kasobera wa NUP nkwagala nnyo buli muntu yena inagala nchuka nkwagala nnyo Diwola Links mwena nkwagala nnyo Yadala abachala kwa abachala mwabwe nsingendera okutumira mwana baba tisa nabde ngo uli mukazi ochalemedde ku mazima mwana kubeda baba tisa nga kino nsiba nti bagamba politics eriwa abachala mwana ne politics mwana mumulemera ko omukazi nakuze walimina ku kintu kigenda viral sabido so thank everybody na dala abachala mwena abenyigira ko mwana banakazadde begwanga mutala afi okusinga n'abasajja omuchala ngo aba video yange ngobera mu politics onyigira mu kibayita politics we Uganda mukatonda mu gulu nengo omusajja wali akubagana mpale nywera migwa manya gwe musajja mu nyumba so bobo oli muchala nga wenyigira mu politics kitegezo representing ekika uzensinga kwagala abachala the end of the day because men at the same time omusajja obosoro kuinama oinama so kuliga strategies okubira nga okola nga bwezo ogwejja so mbagala nnyo Diwola Links tanikira kwana Mujja kutusonyiwa ebisere tukola video ne bazije gulu baje kutema okuba na government no Museveni yagomba gundi mu mana ne baje video eyo kati itandise bwenti tambuza akatambi kana kutebandaka bakwatira muddala Pastor Wilson Bugembe Sina nyo chengina kugera ko Pastor Wilson Bugembe olwensonga ati musajja wa Mukama at the end of the day ne musajja yajja buzibwa atyo ne yefula ndino ndi pastor however ngena soka mubulire mu dakika entone nnyo just nga sinna igenda maaso Bugembe ngena kuwa just ka package katono nnyo kalowoozeeko kuba mwana mwe mutuletero tuwalise mmala tenga muli basajja ba Mukama gozo wali otuseko ko kugonda ngamba nti omwana data ku mukutu navumanzo omusajja wa Katonda nangamba ndinge mmala Ne we are tired of you fools man ababeera awo ne muzibeera nga mu supporting ebintu ng'ebyo so many injustices zigenda maaso temwogera kwesi ekituuti kyo gavumenti abantu batta abantu bagwe pasi okwata bukwasi mwina n'okufunya n'okuzza munni kwata bukwasi platform eyo gikozese this is why endiga zammwe zitabuse endiga zigetinza stress ziganya okukkiriza ffe twali baana bammwe bamukkanisa nga bwe mulina okusumba gwe tewegomba kubeera nga penga ali ku kituuti wali omukonvatinza into obulokozi bwamu nawe manyo okyego mukulaba abantu babawaya abavaako nga basala n'omudivert nga n'omugamba nti kati ono omwana nze mufudde kyali ono omwana nze mukyusiza yali bwati ne bwati ne mulo gwe teweegomba kulaba nga transformize nze mbulokole mu bulokozi nenzagiriza nti okujja mubulokozi nga naba muli bali yake ebigenda mu maaso obiraba nze kisinga okunyiza kugwe Pastor Bugembe vulaba nze mwana sagala nakwogera ku lifestyle kisinga okunyiza kugwe Pastor Bugembe nti gwe nga Bobi Wine ndagenda mu parliament you are one of Bobi Wine's best friends or closest friends nga nti wajja ozunga n'okuzunga nakuwa kolabo ezi mazigwe nga wakuba ekisimu simanyi kiringa ettaffaali kati tabire waliwo budde n'ogwa mu gospel music n'oyingira bino bisacula music Bobi Wine yakuyingizaayo n'ojja nakuwa kolabo this is why I'm bitter with two people nze I'm bitter with two people abasobola okubanga balina sobola okukyusa Uganda gwe nobola bamuyita Juliana Kanyomozi igwe niko bayita Juliana Kanyomozi I'm very very bitter and very sad because Juliana Kanyomozi ku platform jalina ne dobozi yalina aliste ndeta gatukubira kanyimba naye amanyi Bobi Wine yamunje you two people you two individuals imwenja kubafira kweso nga nyiga nnyo okubalabanga mwana nze mwe mumpa n'ekyokulabira kozekozo kyesiga mikwano olw'ensonga bwe ndaba abantu nga mmwe mwana nange nesikamu ne ngamba Cowboy wono jate but Juliana nakomona akola bu post naja nagamba muno you've inspired millions and millions of people where are you when Bobi Wine lost his driver Juliana tekikwata kecho where are you ngaba Nubian bando kwali va ku kya Bobi Wine muyimbi munno Nubian
ayimbe ne Bobi Wine ngati usobola bako kukola kwa post Juliana, but you come out of the blue akanduka winde roja no take out your post move inspired how many youths you've inspired millions. Don't talk about the inspiration, suck your mother. Talking about the Madrid Uganda, you get a Kalubaka put them, watch them in over, but because you're the only first female artist, go take up to Bonge now. That's why you were sitting. You know how much I love you, Juliana. No cooking, I'm even bleeding. You know. Era nese chimanyi mkufirako zitedi best artist mu Uganda asingira gwe Juliana, you know wani wachipenga akugerako atenga chimanyi bulungi nnyo tinkwagala nnyo, but I was disappointed. I was totally disappointed mumu. The same applies to Dr. Mukimanyi Pastor Mugembe agenda kubasamize. Pastor Mugembe chimu yagenda achidukira buli chimu yagenda muchikaina pastor is that mwana tosobola kubeera pastor the same time baga kwefula celebrity. You understand? Oh, ina services we zoteeka we mu chanisa zo n'okuba abantu sente n'obabba mwana. Nero kubati ndo watu kati no let me tell you about this Osaga. Timba temani. Pastor Mugembe ndo chimanya wale wakati yake kuteka Bobi Wine mu kanisa. During Bobi Wine's presidential candidate. Nga anonya karu campaign. Kati Bobi Wine aleke campaign za jemu church mu celebrity night. Olina amagezi gwe mazi. So Bobi Wine nakaluki agenda yayina ni mwana bana basajja basiru. Bobi Wine nga ye Bobi Wine ku kintu kye yayita mu ng'anoonya akalugwe mbotegeze celebrity night Bobi Wine olwite mu kanisa. Abantu bakungano bajjeko ebibuli olinga amatako mwana. This is the same thing that Farida Nakazi. We don't expect Bobi Wine aje kumwasuze mu kyokubeereze wasuze mu tosimanyi mukaze ngizo kutya kumwasuze mu kyobuze ki Farida. Tudde mazima. Nze tuleje ku show kugina kumbuza ki Farida honestly. Olito omukulembeze gwanga mu mbuze. Akubulidde mwana akubulidde. Sisobola kujja ni mu campaign mugota lati okweze ku Twitter odeka ebigambo gambo ebekisiru bichoze bitya because oransirikira message anjono na mwana omuntu mwana va ku simu yange mwana. Story chanja kalanja mwana. Ngana ba mpe mwenda chikemu. Ndiko Farida Nakazi benyabo nkugamba nebikwano je obuzibu abantu mwali mu okumanya nti Bobi Wine abadde kukosa yegende okubeera ngeno n'abantu tajja akyaliko. Bobi Wine takyali muntu ali regular nemwe mwesiba kweko kantu akamu nti Bobi Wine okuba nti mbabadde omukaliya ya mubadde omukaliya yi mwali mu okukimanya nti the man is the next level. So kugembo mwana no okwetereza no manya kati bimu tusibuli kimbo ojja kuba okyogera kubasamize oyogera ku buli kimbo okigwira Bobi Wine okuba yakugamba kugambya kanota attend one sir pastor mine bisemanye bibita smile celebrity night abadano nyakalulu negwe you had a strategy okwese Bobi Wine mayi mukozesa mwana kwa mamazi you had a strategy Bobi Wine aje mu kanisa yongo tekewe ekibbo mwana mufune set. Who are you to curse someone? Go suck your mother. Pastor Mugembe cursing someone. Who can you curse? Suck your mother. Then talk the pain. Olinga mazi. We are bleeding in our nation. You get pastor. Also, we are pastor Gomazi. The title you're carrying is just for bantu bakora fraud in Uganda. The pastor who going to come chambo gambo going to okasi. Does even pastors even curse? Olinga mazi. Who are you? Pastor Mugembe okasinga. Madugena kasinga ni Gomazi. Oya ojero wino gulinga kitebe kyegali bakulesere solingo omunyo bakutadde mu TV mboyo na opinion news bapa ndi musajja mukazi kyogenda konkola ba bishop abikabe tufiridwa mu strong bishop ba mu tawa ne bamulete ko zimaski za police nezimo tabasajja ba muwagone kuba itabyagala ngato kyogenda ngako nani kwa bekongo genda ke wagundi bana papase base bayiga njo moto otuteyo mmera abana bo barabirire. The same applies to NBS. Najja nenkola video banga mamupengo yononye business z'abantu one before mudde mulabe videos zange because mba nkola video I don't even care about the opinions z'abantu zenjogera kintu ekindi ku mutima mba nakikubye mu dato I came and talked about NBS abantu muyomba muno that's a big farm yonona penny what did my president doesn't aje complaining ako today nabagamba kini kaliso kuva kuyatta muganda we mbagambe yogundi yo mujaba ya mafia mwaga
Nembagamba ne programs ze muyitezo zi anikati karakata zonna ze mulaba ziri politicalized strategized nga wochiulya zirimu ebyobufuzi bingi mwagana nemugamba penge yo nduguyo nemba wo muvubuka nembagamba derezani iso agent bamuyita simanyi ture na mulabya zema akoze video akuba Bobi Wine nembagamba politics ona alesa abantu my politics atunza abantu ku internet naye abantu babiga akatiba nti wekwata ku Bobi Wine ofuna abagoberezi nene bagamba mwegombe wegendeze buli kyemugoberera ffe tubaddewo emyaka 10 mbadde wana musiru here I'm not going anywhere big up Henry Kakensando wa CMwe big up Lumbye the wall links ffe wetulite tubaddewo emyaka 10 yetu najetwaga nene bagamba ne mwegendereze akatiba buli yagula ku Bobi Wine omvuka ya video from out of the bone yechuza mbasimanyi tule ninga ndabagamba datizani iso eje posti zange zonna zikyali ku Facebook abantu mwanyiga wano penge DC penge wali omwana ali mu struggle omwana yogeredde struggle penge wali tubagambe ebintu tubize tubira bafe tubira penge tubira bamwe muza wal DC penge mwana lekera otujja kumulama oyo mwana akoze nnyo mu NUP akoze bizi kitikate ai myself nze olwo omwana akola ku NBS abantu numa bata simanyi mbuba bakawalya ono omwana simanya akola ku TV omwana tanjagala oyo omwana aleta ne bagashumba n'abakochi kantu genda kogera ku penge tumwogere ko simanyi tumukube mwana bamuyita case omwana tanjagala ye making sure aleta mu programs z'abantu abankuba abavume penge naye omwana it was so abusadi mama we yafolo kusense mama na follow kusense kati wali sende zijanya ba case mama we yafolo kusense for your information uli ku TV oli awo yamba ndo pale babukuwa use that platform yo kwa baby to ebikuluma wadda malada baba mama wafolo kusense ngato ina sente temulina sente sona mama mujanja bajasiru kusense na Nairobi mukama amusomyo we byamusobako nera bachenna kugamba mama yakufiya bafira mu ngalo nera background yo mwe Jehova rastangala dala rasta go andi baddo ebiryambo palo bono over mu kogera kuva kwa milioni akoze bwati danere abadde pale bweziti gundi sibayi bamukutembwenzi nova moyo story no fuke ndala journalist agasegwa ngaba kaziwe bashiri mwagamba penge nine ndugu look sakyo madala bama moje yagenda mukama yamuyita mumbera mbimbo anatali yali amujanjaba really wali bade ku TV yangu andali yajanjaba mamawo nayenze uli kupenge tonjagala katikiro yakuwachibwa interviewinga ku maboko yakuwayo oshinga Buganda bajja kukozesa mwe bana mwe bakeizi mu buke mwezo programu za mwe zaba mafia TV kwe mukola bajja kubakozesa ebive byonna newe mutabuke mugenda kuvayo butate mugenda kumutambula bwerere nse balaba this is why mama wa famizo zinolo kusenso lwalumanga abana abato yatambu susense lwamulumba mbukulu mba wansi paka bwe yafa halidda watude ukufayo we kuli ne yafa mu mberachi or TV presenter, TV national, national, because every time you where are you to the way mamo ya party. Let me remind you, neyo twalo obudengo yogera mukazi wa kamyo nabadde mpale bweti zuwena ali bwati omusimanyi program z'olugambo yanga mani muzukuke mwana mudde ku bintu ebirume gwango but you cannot say these things on the national TV kubantu mmanyi yababekera TV yaba mafia. You can't say these things and that is wrong. Dagala sirwanga bona bavubuka abo bonna bonaze banuma. I have nothing personal about this young beta ba journalist. Siba ina ko buzibu. No rabanze mbata. Siba ina ko buzibu. Na jinza abera bubeza. They have a platform. Ze Dagala sirwanga ndali I was his #1 fan nga chakola katogo. Naba Dagala sirwanga nga akola mu kichali bachi theater bonita nga atandika nga babera mu abantu nga baziza ziyoni nga yegere no begerera abantu okujja okumulaba. Tule Dagala sirwanga yandi badde Dr. Phil we Uganda. But you know what? The twat afuna bufunye just kupala onayamba tebasobola kwogera bintu bino beetaga paycheck twogedde ebigambo etugamba NBS aba mafia yatulemesa okubeera nga twenunula mwagamba penge simanyi that is a big farm we know why is our president crying out loud abagamba NBS yarangirira nokubeera zitali sente ezaayo a whole national TV nebaji bribing okumisleading aba a whole national TV nga mulimu n'abantu if we had a patriotic Ugandans today bali bagamba nsudde bwe mundu how comes kazibwe Bashir yasula emundu ya mbuga Kazibwe Bashir used to work on SVT. Na yo mundu yagala ensi yasula oka TV. Olwokuba tino ka TV kali kagala mukozesa ebikyamu. Then I get the parliament cheba ita success. Yabavubuka mukoke mwana. Tukoje okubeera ku internet wagala kunyuka bintu bino biva. Ko leto babulire bintu emuwulira. And we shall say these things. Na muna agana okuwulira abana bamwe bajja bitomera. Abana bamwe bajja bitomera. Bajja bitomera. Mumugan, futuge tuli wanu zikola obudu sikirinako. Ziba can be next for as long as I want. Kastambe now.
And for your information, Wendy safe and loved. Paka Allah wali mpita Wendy. Big up kakensa. Mbako tisi abu don't go to Uganda. Ani. Genda yubu ya gala mama. Tubabuli ya temagala kubi ulida. Nze nakuba NBS wiki namba about the banvu. Ndi musanyu for today. Nti Bobi Wine nalinwani lilo chirabi. This even my videos are kwezi nakuba NBS baga mo utajina bya kwogera. I saw a reflection of what they call mafia that thing a long time ago. Nenji kubira wiki namba nga ndi ku NBS mwanga mazo china bya kwogera. What happened today? Ndabyo omusajja bamuyita Simanyi Kasumba. Kasumba akola ku NBS. Ali awakuba Bobi Wine. Kasumba nuli ddali ne gunju. Mama yazini bwa gunju. Lisajja lili abasajja basoma naye basiru. Kasumba atiyo level ku degree zolinda ne kusoma ku wasoma mu byo kusoma amawulire ebyo byosomye. Kicho je mawulire. For your information Kasumba to ina lega seje ole segwe mafia bakozesa. Oli eri ku Twitter okuba Bobi Wine. To ina lega seje ogenda kuleka. Tulabye abasajja ba anja abali abo obulabe babale Francis bafanga mbisi. Kubiba kolere gwanga Bali Francis yasoma ne CNN yagala omuwa contract lwa luzungu lwe Kasumba gwani olinga amazigo omutako. Who are you? Suck your mother. Gwani. Lega sikinjo oyinza okuyiga mambo no ndaje olese musoma mawuli. Ticho olese gwe Kasumba, Simanyi mu Kasumba. Ticho olese Bali Francis yapayira kati. Bamwisa na manju kesi kofiri je bamuzikira byali ya mitwalo 15. Lili yani badali afa bwacho. Museveni yawayo chingo omukulembeze w'eggwanga kufa kwa Bali Francis. Abana bali na wabazi kubali bali afufu. Ani atamanya Bali Francis wa UBC. Sakyo mada to ina kyokulidde gwanga gwali amanyira Bobi Wine guno omulembe gulaba tuzitula baba basinga ko kuba aba obulabe ne tubalaba tubamanyi ababadde abasinga obulabe abasajja abasinga okuba abamanyi tubamanyi mukaba bafa mukama bawumuze mirembe ne balina kye baleka ne bakolera gwanga kye balina kye bafuna ne bafiira ku mazima Gwani musoma mawuli Kasumba zenyizo okulaba osoma mawuli gani gwe zenyizo okulaba gwe mazize ndaba zenyizo okulaba Kasumba mukasumba soma mawuli nze ndaba mawuli ga Kasumba kuki kyogero okungamba Uganda tujirabye mwana tuyina ebintu tujirabye mu nga tuyinza kuveri no olimba muvubuka ba youth tuli ba smart man gwe you position joli mu jomanyira mu Bobi Wine fetu agira ba tubadde mbabale Francis baga soma ge tumanyi tuzobwende kwezo nenga alusoma nabange ekyarani who is been born from since mutondwe bulemeze engoko zizinyembata ne mutunula ne mulinda ne mutunula ne mulabye dakachali CNN nejja ne yagala okuwa UBC contract. This is how patriotic these Ugandans were before Bali Francis yakana contract nagamba nkolerera gwangu Kenya nejja okumusasula omutwale Bali Francis nagana patriotism ni yandiagadde okulaba ku nsi entuufu yali afuna emitwalo 15 Biden 15 ngasulwa mu kayumba kalinga kambisi gwe Kasumba gwano okubasobola okubribinga n'ogulobo koti buno malonga botema embizi omanyira Bobi Wine sakyo mada shi tubalabe babasingako nga gasoma nga tuli bana batono otulabo oti musoka na kuna baka TV kasembule muno ku TV black and white okugira obugizibu oti nonyola ngo nonya station na alusoma ne tutulanga tulaba Kenya ni gamba no yanyola lukyala ne kyogera ku TV kikekyo ninga bamwitanga mbale mwana muna Uganda yaleka legacy gwe tugezanga n'ontunula mu maaso gange n'ogamanyiza n'okukwata mu ngalo gwe mu kwegomba okusanga musoma n'osoma mawulire gwe olinga ennoni y'embizi protecting abumata buwogo protecting abu what is the NBS I told myself bulikitu kyonna kyenzize njogera kuita itininaku this is why bisere bisinga even never get more kabyange ne bava kwa bizinga basijja kulabira hivyo bino nabikowa because the same things we've been talking today baby they happening and temutuliriza gwe Kasumba byuliko you can wake up today you don't have a job kino nchidda mu solo zuka mu Uganda gato kyali na mulimu wegeneze Uganda the same things I told my brother Miles Ramiti These are the same things I told my brother Miles Ramiti. You can wake up one day and told Miles Ramiti at what Bobi Wine personal. Nazolia, Nabita wave, Miles Ramiti, Nazolia new. Manika store made up and I can't go to Waliko Komongato over entertainment. I want to Bobi Wine one misquoting. Mari Machio Chikizanti Walia vow. This is what happened to Miles Ramiti. Mozi wa miti aletanga bibifu byenga bibifu byenga wulira nti bibifu ebyekisiwe bapresent bali nabo ne bagana okukola kye balina okukola. What has happened to Miles wa miti ino omulimu
nacha nokucho omuntu yandigenze mu FDC Miles Wamiti wawunza okunga amanti no bakayimba bakwano bo bajofule lutaya bagenze mu parliament singa oli mweyo wevu yowaitanga wevu siyato genze towawangula. Look at someone omusajja naga natula ebibuuzo by'esisixing ensi yonna emulaba inkera nagenda mu parliament Uganda gye tuli mutuli. Miles Wamiti ogamba siyato wagenda mu parliament singa oli kusaidia Bobi Wine wa NUP whoever eyo. Ni mwali n'ennugu suka sumbo you can wake up ngolinga Miles Wamiti mwena muliba mazi abantu bandi badde babuza Miles Wamiti waliko ko omusajja w'amaanyi asobola oteka okalega sigamba omusajja ayikolanga simanyize kona bana abana bakezi bandi badde bapikingira wo nti TV presenter bano okuba TV presenter kamba bulike ekintu kino okubeera TV presenter Miles Buyuni okubeera TV presenter mwami Buyuni nsagwe mulimo kuchasinza okubeera ogwa rais mu Uganda zikansobyo ntemamu empuuta ba TV presenter bamerukanga butiko buli muntu okola ku TV ekola ku TV de kwetaga nnyo kusoma Zahara Toto yasoma kosi ki Barakanteri alina karakta esobola okubeera ku TV Uganda abanoonya talanta tebanoonya nti noyina bisaanizo biri awo oyina kubeera wattutumu Shiragashu basomera ku university yawa Shiragashu basomera ku university yawa because I saw her ennaku zaina naye byawanika ebitategeerekeka she was exhibiting us tubeera awo tugambe ndino tukwogereko akabina ke but it is so unfortunate ne Shiragashu mbasize ku following ye atenga naye akimanyi nti no God is plan ya munyunyuta akabina ova ku musajja okubanga yakuzina ate nakunyunyuta akabina konna abasajja twakula tugamba nti no omusajja wakuteekamu omukira simanyi mu spam zige gy'abakazi God is plan spam ze basimanyi yakwata bukwasikana k'abaani n'akanyunyuta akabina konna buli wakateekamu omukira bw'ati omukabina kakenuka olaba God is plan kye yakola do you want to be in an environment whereby omusajja kuteekamu omukira kenula bukenuzi kabina naye naawe obubonero tewabulaba wandibadde osituka n'ogamba kukolokolo Shiragashu TV presenter asinga okubeera ow'amaanyi nkoye embeera embi but liyaleru nti kati watuuka n'okuba mwana nze bino musagala kubyogera kuba nze mwana tegwe sijja nakwogerako oli mukwano gwa muganda wange omusajja ajja kunyiiga kintadde muwala we mugundi mu program okitegeera ate nze naye ebintu ebyo saagera munne bajje mu mbuke naye nga twabagambira ddala twabagamba ebintu bino nze am so happy Bobi Wine today Bobi I'm very happy very happy for your information happy I'm not jubilating nti okonye ku NBS we said these things before twayogera wiki n'amaani ku NBS mupenge tojja kusola that is a big brand emagamba right mpaka era emwalaba nga NBS efuluma results zaayo TV ensasulire okubeera nge na kibayita freedom z'abantu ezikuba ezisewa nengamba babloga be NRM nemagamba mmoja most of you muli mukuvola kyemukola mukimanyo just volunteering okwefula kuba abasinga ba NRM let me tell you something buli Munnayuganda yenna ng'obeera wa President Museveni wali omu meetings eko kankuwe kyebayita ki era buli Munnayuganda yenna ng'obadde bayita bloga dduka mulimu abaana abakyatasobola kudda ku Facebook today olwokuba bakola ensobi emu but you never knew government yakirimu ebakubira eddagala nabagamba nti no buli wosemberera government you lose something and you gain something you gain that little popularity n'okubeeraga nti no bunfunyeyo kasente naye ogenda ku luzinga ekinene tulina abaganda baffe nga nebaliba bakomyewo ku Facebook their lives will never be the same mujja kubalaba bawankawankeyo baganda bange bakibakato teyali munye omusajja maavu Ashibagato kwalinga ina ibitenja bibyakuba akola bu post n'ateeke abantu bamusondera sente ya manifestinga nga mbuntu obwa activities obuli awo nafuna ku kasente ku Facebook livala byatanze okwogera amazima nti Facebook yali mama olw'ensonga kwe yajjanga ekikumi kolako ku mikwano egyebbeeyi mikwano kole nga bamuwa obulamu yakola obulamu ku Facebook yamufuula omuntu kino kyeyeerabira nti ku Facebook all these numbers abagoberera abantu there is something called consistency mu business ena Facebook azo kwenji basomese consistency kiringa mupiira ndi timu esobola okuleeta omuntu nemugamba nti ono ajja asambe wano in the absence of the other nete kitegeeza nti goli n'okubeera
However, bw'oba osobola okukola obulungi n'obeeraawo ne weerabiza abantu oli oba n'oba nga ky'okola tekireetawo nnyo ddiimu nti oba oli okubeera nga tasobola kusamba. Oba nti kunnyonnyola ntya? During the Penge absence, there came a man called Fred Lumbi. Big up Fred Lumbi. The fact that Fred Lumbi is doing something that Penge has been doing, she validated Fred Lumbi because he's doing something for the right cause. Ejo chairman. Na yebu webuza amagezi internet eno Museveni n'akugula. Ngenda kuwenda example n'akugula. Osobola okukanga abantu abali n'abadde bakwesiga n'ogenda. Naye bakimanyira nti no agenda. Your life will never be the same again. Ashibaga kato. Ate muli business mbadde nguli yalo kye bayita consistency. Consistency is doing something for more than 10 years and still have those numbers and digits and influence and power. Lucifer Minium. Kakensala ajo. Nzire mu kusomesa. Kwangenda basomesa. Consistency. Sikuleta mwaka gumu n'osamba emyezi 3 n'odduka Johnny Black artist wa myezi 6 n'abula. You can't say nothing at all ku Jose Chameleon. Jose Chameleon beba fitukulaba ntuseka tugamba okay. Kati gwe ne consistency tesasobola kudda. Maintenance yabula. Trust eri mu bantu yadduka. You left with nothing. Kati tamu wegenda kujango ze okusaba essente Museveni yakusuubiza when it's no money. Tewali sente ezimu. Baganda bonna be basuubiza essente. Ate kyasiga okunuma nze gwe wekkeya nnuma kuba abasinga bonna they were bloggers by default. Tugenda mpola. Be basinga osika full figures not a blog. It's just a random person who bagamba nti ono alina za vabo atirale kati omuyita bajje blogger. Naye gwe uvuze naffe ebbanga ddene gwe wasinga otuluma because swali tukwagala mu competition eno osigalemu because muma mu competing mukola ebintu ebimu wona n'ebintu batugamba nga byabera ku ground fene kakisa tupikingira ku golusi because goli ku ground tubetaga kuba meche ne mwatandika emize emibiji nejo ku reporting nga abannamu nti bajje ku Facebook ya mulokuba nti Museveni bwakuyita nakugamba bali baleti bali gwe n'obagamba n'omugamba nti bali tebasobola kujja kuba ba Bobby Daihani ate baagala sente naye mbu nina plan bajja ku Facebook mwe mwatandika ebintu ebyo kakeza tap page negenda wansi nebula but nzinga zemba njala nnyo kulaba kakinsa ashibaga bani bambuye bani. This is not a competition thing. This is a service. To serve nga muno buweereza. Naye muli mu kino ekyokugamba mbu ohoze. You can't say ohoze nga tubadde emyaka 10. Ate nga nawe badde emyaka 10. So guno mugati nti bosala ko PC n'oli alya. Wali olabye mu blogger gwe bagoberera omu tanze temusharinga mu mutual friends. Buli muntu agobera kakensa yagoberera Penge bagobera Lumbi bo bajjula we bagenda ko bayimanyi buli omu character ibajagala ko ki nemwe kyabalemu okumanya mwe mwagende wa Museveni diluje mwakwata we can take it down those people's pages zikuto kibasoko okuba wanti wabne wesoma nti blocking omanyo you can never to working ako page ya muntu ne muto bimanyi naye inamo abantu ntubogira mukatira bawagenda wafa oli mukabira ku Twitter bine ebintu twabi bagamba Museveni will never like yachibaga kato over masako very semba buli tulina mwana wa mukibuga gafebeza tasobola kukwagala Museveni kino nkinnamu gwe wasinga okufiirwa kwabo bonna byempulya balajana kuba gwe walinya nete walijja ku Museveni wali ekolera ate n'ekirala walina trust y'omusajja asinga okwagalwa mu nsi eno Bobi Wine the Lumbias wouldn't have been here today nga gwe oli ku muto gwa Bobi. Yes, these all TV stations maybe Mapo Media tebandi baddewo ba Ghetto TV nga gwe oli ku muto tebandi baddewo. This is why is abantu bakola zo ine mugundi obu sibayimbo viewers choice the most active blogger so in the most active because ebita nabigana nebagamba nze obu blogging so bugundi bwa mobo sibayibwa awadi bwachiba ne mwagala nnyo obukungu mirimu gye mukola mulemeddwa okuweereza abantu mwe mwagala bifo mwagala position mwagala maani mujja kugwa tubaddewo emyaka 10 mugenda tulaba consistency okimanyi Facebook ene nyumu kuchamukiriza wachamuka nena bekumzaje abakusula babala Anda Mandaku nkwagala nnyo rasta my friend Anda Mandaku Richi Mugambe muganda wange Anda Man baba zo mubuzabuza abasajja be South Africa omusajja kati waliwo mubuli kati waliwo n'abantu nga amanya gagana
nze mbabuulira amazima bana mali bakola dda amanya gaabwe ba sportsman mu Uganda daleta manyanda mani mukubi wa bikonda ina ranka si bintu bya kuzimbya mibiri abasajja bali bazimbya ebibiro ba South Africa bali bigulukosi fitugenda mu gym tukubaka kunyirira ko kakubeera sexy sikubeera bambo genda mu gym n'okuba kubeera ebyuma by'ekisiyo siba ku bigulukosi olinga nvubu mbojjo manyira Bobi Wine lirinye liba lyagana abagagga tubamanyi ba Brian White bali wote lyagenda kumenya rekodi yaabwe you have nothing musimanyi nyimbo n'owulira abavubuka musimanyi mbujeyo mu passport ya Bobi Wine omukole kigo jeyo passport. Do you even know how many music promoters abalina copy ya Bobi Wine za passport zaabwe? Do you even know how many TV presenters abalina manya ba promoters abalina passport za Bobi Wine? Abamutambuzaako obutambuza nga balaba bloga nga look at this fool. Pintu siri akufunya gabiri noveri mbosimanyo byago. You know what is the career of this person really? What influence do you even add? Chicho teka tafalira ko NUP bako uwundi. Ngate wali lupita ko omuntu akutegerera mwana lichi. Na ulide kwati uli kumuganda nge lichi goli mu kupasulambo omutwale wa Museveni. Ngako tukatuka wa Museveni. Mbo mugambe mbu yetonde musibanyi yekole ebichi yakole bichi. Inachogenda ku mbo mubalira mbo mutwale wa Museveni musibanyi muhoza musonyi we. Okati these fools here. Omanya abantu abalina kopi za Bobi Wine abamutambuzaako mukati otaddeyo Bobi Wine. Olwa abantu nze life yaabwe mukati musikati nekimuluka kyo kita kyabanki. Ki X6 kibemu ndawo daipa bane bapa mambivuga ne bitwane because yabana bana. Naye munaifu to some people this means a lot. No sango omuntu. At least songa liba lyaga. This songa liba lyaga. Fa bali biro po ebintu tubira babulana nnyo. Someone is fronting a white woman on Chotara. But Mexican is in there here, Latino, Italian, we see variety of women in all different races. To be the but if we enter kutula mukula bachoizo kola ku NUP ne Bobi Wine kwa biraderanga rasta kubulyo kuzoro kuita mu buyisi wendi kubona ibowolo ne mikuleke ne sikulekeramu kuba there is totally nothing sikulaba you transparent olinga kasenge jankulaba ndaba bali eri ngwe ndaba ugezako kwefutika ulingeje kwefutika abantu bakulabi irinya lyangana ndaba kagabaze no babambira okulo kino irinya werigana kino nchiddamu irinya ngaliganye liba liganye namulidde yesoma namulidde besomeyo mbyatusiza lichi lichi gwotusa simu nabyabufuzi lichi ebintu bibasimanyi ba free by real life lichi daba nkomo nabyabufuzi MC Rich is not a political blogger never has he been a political blogger and influencer mu politics. Rich ibintu bya real life ebibozi bya rich bya real life ensi bye yagala bibiri rich is nesite muno state temuno nyanga ko change people like you change people like him to abo bosobola rich is a innocent young man the politics say jamu just vodika wa mukubi simu tuwana bya bufuzi you kati mulo uliamu ngenda mutwale wa mu gwetonda tukagwa Museveni mutwale wa Museveni buli muntu yenali Uganda this is kati ngubule buli muntu yenali Uganda ngayita swanyi blog Museveni wabata kuyitanga ko 1-on-1 ne mutula bwati niga babatwala kirindinga kwaya ne mutulawo ne mwesokota sokota bakututte balama abatutte boba to holding ankopu ku mbozi na Museveni ye kama kafubona kuyita na kuwolu yakulwe tulina mugaso guyamba ku NRM naye bino byajjanga agera okubeera nga bamaze omuwaka akatogoke mu State House agera kuba bibajjaga yetaga ko kubanga nabayogera balaba ko kawo yasa abanyampire ne bagamba ani ali kukosa bali oba blogger ne batwala embizi ziringa endwadde za batwala ba blogger balinga abalwadde ba musujja gwamula na mawairindi ne batuza nga kwa ati Museveni aba briefing ala bijaddala bakate yamba bava mu deminiyo